nsanyuse okubalaba. Namuzze okumperekererako mukwano gwange abataagala gwe bajje mu bulamu bw'ensi eno. Mbadde nsaba tuyimbe atuyimbire kuyimba Katonda lwe lwazi lwaffe. Abaawulidde enduulu, abasasaanyizza amawulire, buli muntu yenna kye yakoze olwa mukwano gwange nga batutte obulamu bwe, tekyabadde kyangu, naye bangi mwalabye engeri gye nali njazinamu kubanga okulaba munno gwe mubadde naye ng'olaba omusaayi gumuyiika maaso tekyali kyangu. Naye nneebaza Katonda emyaka gino gy'atuwadde nga tuli ffenna, omwezi ogujja ennaku z'omwezi 23 lw'abadde agenda oguno ogutandise lw'abadde agenda okuweza emyaka 69. Nneebaza Katonda yamumpa anjagadde ng'omukyala era atuukiriza obuvunaanyizibwa obw'omwami nga omwami. Buli kintu kyonna akinkoledde, abadde mukwano gwange, tutambulira wamu. Era 2 weeks back yali agenda okubaako ebintu by'akola, yangamba nti mami jangu tugende owummulemu. Era ne tugenda ffenna ne tukomawo ng'ennaku z'omwezi 11. Twagenda ne mutabani wa waliwo ne mutabani waffe gwe twagenda naye, tugamba ezo ze memories zengenda okusigaza, n'olw'omukaaga lwe twali naye tugamba byebyo byenja okusigaza. Naye nga nebaza nyongera okwebaza ng'omwana buli kintu kyonna akikoze, andaze buli kintu kyonna, ambuulidde eby'emirimu byonna, tandese ebbali eka mbeera mukyala mu kampuni, mbeera staafu. Yabadde tazannya na muntu kukola nga tayagala kyekyo, era nga bw'alaba omuntu atalina kyakola amugamba saagala kulaba nga tolina kyokola. Nga sinnagenda wala kubanga tulina twogera bingi, ne tugamba abaana mucaka babayigirize emmundu biki, naye njagala tujjukire nti Bible tulaba nti tuli mu biseera eby'oluvannyuma. Ebiseera ebyo eby'oluvannyuma byonna Mukama waffe yabiraba nti bijja kubaawo, era ebintu bino byonna bye mulaba bwe tusomako mu Timoseewo 3 sorry 2 Timothy 3 okuva ku lunyiriri olusooka, wagamba nti naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebirowo eby'okulaba ennaku birijja, kubanga abantu nga beeyagala bokka. Mwabalabye abeeyagala bokka, abeeyagaliza, abaamukubya amasasi tetumanyi kiki kye baabadde bagendereza, ne bateekwa okuba balina kye baabadde bakola ki, beeyagaliza nga beeyagala bokka, abaagala ebintu. Ennaku zino mubiraba abantu batuuka n'okulumba omukadde olw'ekibanja, abamu ne bookya amayumba, baba babagala bintu. Abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi, looza mubalaba ennaku zino ku social media, omuntu n'avuma omuntu amusinga obukulu n'atatya nako n'atamuwa kitiibwa, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza ndiga. Anyway, amannya gaabadde gaabandiga. Singa baabadde baagala injiniya Luwomwa tebaandimukoze eki,
tebandi musse abatayagala baluganda abatatabagana abawayiriza abategendereza abakambwe abatayagala bulungi abenkwe abakakanyafu baneka nkomaawo gyemitima gy'abantu kati gye tulina naye buli muntu waali tulina okusabirangana tusabe twegayirire ku lwa Katonda atusaasire emitima emikakanyavu gikakane kati kanjogere Mr. Boss injiniya abadde atayagala ntalo bwe tubadde nga ku mawulire agaabukedde nga bagamba nti tugendeko mu ddwaniro ng'agamba mami kyusa kyusa oba ajja ku TV ng'akwata limooti ng'agijja abayomba ne bwemba mbadde mulaba firimu nga mulimu abayomba nga TV agijjako kugamba nga era ng'omwana bw'ayagali nga tayagala mukodo ye ng'alina system ng'agenda n'afuna ssente n'afuna oba olukumi lukumi oba obupya ng'abeera nabo wano nga buli amusaba amekinga sure amuwa kabe mwana wa ku nguudo kabaani kabaani ne bw'aba amuwadde 15 oba oba 2 naye ng'amekinze sure nti akoze eki amuwadde yabadde Mr. Boss oyo abadde n'omukwano okuviira ddala ku mwana omuto waliwo omwana wa staff waffe oli alemeddwa okwogera abadde munne nnyo ng'atera okujja ku dduuka era omwana oyo yabadde ategese ng'agamba nti ngenda kukola birthday injiniya muyita naye omwana yategedde nti injiniya yafudde mami we n'ajja naye n'atuula wali mu kidaala n'amulaba mu kifaananyi omwana n'akaaba era ne mugamba nti ky'oba okola okimanyi omwana muzze yeeka kwegamba sirina bwe nnyinza kunnyonnyola omanyi oyinza okuba n'omuntu naye nga bw'oyinza okumunnyonnyola nti nno mugyeko kino mugyeko kiri nedda mba mpayiriza nze ng'omwami wange mwebaza olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa ng'omwami n'ava mu kiti ky'omwami n'afuuka mukwano gwange ne mwebaliza ddala kubanga abadde n'okwagala era abadde amanyi okugamba nti nga nsanyusaamu omanyi oluusi abaami mwe temubala biseera naye nze nkowange ebyanga abirina ng'atera n'ajja n'angamba yoya saba ky'oyagala ne waba talina musente naye ng'akuba ku nsawo bw'ati ng'agamba nti omanyi omukyala tomugambanga nti tolina ssente nga yakugamba yoya era ne waba anaakikuwa enkya naye ng'ajja kkikola ki ajja kkireeta nkimwebaliza omutaka abasinga bamulaba nga oluusi alina batambula nabo abadde tatambula yekka era abamu nga balowooza nti asitudde nga bwe bamulaba balowooza asitudde naye ng'alina emikwano abo basitaafu baffe era abataka abasinga babadde bamulaba ne siteera ng'enkya bamulaba namulala ng'ayagala nnyo okutambula n'omuntu nga tayagala kubeera bw'omu baabo aba avuga bamukubira amasimu ng'alina abasinga okumukwatira essimu oba okumukwatira ebibaddeyo byonna n'okulabirira ebintu bye yensonga lwaki abadde nga tatambula yekka era waliwo mikwano gyaffe abaasaaganga nga bamugamba nti nga bamugamba nti injiniya kiki n'agamba nti kale n'agamba nti tugenda kuteekako mbega kati bwe baagira nga bagamba nti olemeddwa
ngabagamba mulemeddwa ne waliwo kasinaali akamu omu yali alowooza nti koolwa akwasizza agenda okulingiza mu mmotoka ng'alaba nze naye yaseka ne bamugamba nti injiniya otulemye yo yabadde omwami wange abadde asaaga na buli muntu yenna kwegamba ne bwe bampa olupapula okukola ebibuuzo tikiki kyoyinza okuwandiika ku Mr. Bosa Mbigwa kuba sirina kyenyinza kumuwandiikako nti kyekino kyekino nyongera okwebaza abantu mwenna okuva mu State House tubeebaza obubaka bwe mwatuweereza n'okujja okutubuuzaako n'abeebyobufuzi mwenna mwebale nnyo okujja okutubudaabuda na buli muntu yenna ab'Emmengo mwebale nnyo mwebalire ddala ab'Endiga Mukama atugumye wadde yavuddewo naye katusabe lw'omu eyazzeewo kuba ate ekirungi nti abadde ne Mr. Bosa ajja kutwala ebyo byonna ebibadde bitandikiddwako Mukama abampeera omukisa.